Ababaka batula kakyo ka Paalamenti akalondola ebitongole bya gavumenti nga bakulembeddwamu ssente waabwe era omubaka wa Bukedde County. Abudu Katuntu bategeeza nga basesemezza kampuni za Abachina 5 ezikola enguudo ensimbi 300,000 nga zino zaali zaakuliyirira bannannyini ttaka awaayita enguudo ez'enjawulo. 515,326,209 by the close of business today. Okay? And you know, if they have not remitted that money to this account that you are going to give them, you go ahead and cash the guarantee. We want this money paid back to UNRWA, okay, this afternoon. Okabadde okubagana empawa ku ngeri ensimbi gye zigenda okuumibwamu okutuusa omu ku bamyuka baakulira ekitongole kya UNRWA Joseph Otim mu bwasazeewo zigire nga zikuumirwa ku akawunti ya UNRWA e Kampala. Kyesangiddwa nti waakamala emyaka ebiri nga ssente zino Abachina bazikozesa bo baazikosa byabwe birala ate ng'abantu baffe bonna enguudo zino ze zaayita tebannabasasula. Ensimbi zino zikunganyiziddwa okuva mu kampuni z'Abachina 5 zino mu ssabbiiti emu yokka okuva lwe balabikako mu maaso g'akakyo kano ne basa ku nninga bakomyewo ssente y'omuwi w'omusolo. Kyokka abamu ku babaka banenyezza aba UNRWA olw'ensobi eyakolebwa era ng'ezimu ku kampuni ze basesemezza ssente kulekera China 18th Group eya China Railway number 3 Group eya Zhongmei Engineering neya Chongqing International Construction Company. Ensimbi zonna zaali zaakuliyirira bannannyini ttaka mu kukola oluguudo lwa Musalumino Busia Kanoni Sembabule Villa olwaggulu Ocholiba ne Ocholiba Musingo. Olwaleero kwe kubalagira okukola ekiragiro ng'akakiiko okulaba nti Abachina bano ssente ezo zonna bazikomyawo baziddize ekitongole kya UNRWA era ekyo kyebakoze. Tubawadde essaawa nga 5 zokka ssente nga baziggyeyo neze bagamba nti zaali China omukisa gwaliwo nti baali bafunye garanti eza banki tugambye banki ezo zisasule ssente ziddeyo mu kitongole kya UNRWA kitandika okusasula abantu baffe. Mwalipota ya saulizo ebitabo bya gavumenti John Muwanga ngeno yakolewa mwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde yalaga nti ensimbi 2,700 mu bukadde 7 zezaayewa kampuni z'Abachina zino okulaba nga baliyira bannannyini ttaka awali wagenda oyisibwa enguudo ezo. Kyokka ebimu ku biwandiiko ebyaleetebwa mu kakyo ka Paalamenti akalondola ebitongole bya gavumenti biraga nti ku 2,700 mu bukadde 7 Abachina bano basasaanyako 15,000 bokka okuliyira abantu. Tujjeyo ssente ze baabawo n'amagoba ge baali bakozesa nago tuwagambye bagasasule. So tujjeyo ssente zokka ze twali tubawadde nga gavumenti ya Uganda naye n'amagoba ge baazikolako nazo tuwagambye kuba tugeze okwesanga nga waliwo amagoba agakawumbi kamu n'obukadde 15 nga bo baazifunanga azamagoba. Rachel Nakasi yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.